kulika y'omukumulamuko tubadde tugenda maaso n'ebyemizanyo byonna byetutunuulidde eno ebokede 2 program bagiyite firimbi ku bokede 2 n'olwekyo kikwanguira okulaba bokede 2 nagamba otunirawo mu nsonda ejja kulaba bokede 2 eri bokede 1 eno bokede 2 kwetukulagira emipiira gyonna gye wasubiddwa egya bulaaya gyonna tugikuleetera emipiira gya scotland tugikulaga n'egya kuno n'olwekyo weyambisa ekigambo firimbi teekamu ekigambo firimbi lekawo akabanga kyoyagala otumanye so tutegeeza kyonna wandikamu osindike ku 8338 tujja kujjaeyo gy'oli tubikwate tujje tubeerage wano ku tv Lawrence Ndubulwa katono ku rugby tiimu kumpi baagalanya Buffaloes Edmonton Heathens kwoteekako Ops bonna bawangudde emipiira eneena emizannyo gyabwe eneena obuzibu kati buli lutalo ani akwata ekyokuna owokuna asobola okuba nga abeeyongako asobola okuba nga agenda kuleveddako doza olutalo lunene nnyo bw'otunuulira ttiimu zonna pafuzo zigenda maaso n'okuba ziteekawo olaba nti kigenda kubeera kizibu nnyo omuntu saino okuvaayo okusalawo nti Pirates oba Rhinos omu kubo yajogera nti zonna mu kutandika wali oziraba nti abazanyi balina na buli kimu kyonna basogezaako teekawo performances ennungi naye bakyalemeddwa okuba nga boolesa omutindo omulungi nti Buffaloes kati ye bavuddemu kuba Cobs ne Evans ekyo kyo kiri obvious osuubira nti okusinza ku opposition bo balina ogenda maaso okabangula emizannyo gyabwe then Buffaloes olunaku lw'eggulo yawangudde omupiira ogwali gwasula obutazanya mabegako bakubye mp 16-13 nabo kati geemu nnya naye olutalo ndolaba kuba Mongas season eno egaanye ekodedde ddala bubi nnyo summer camp babadde bakyali bapya buli omu summer camp eba whipping boys mu zino empaka eza Nile Special Rugby Super 8 so Pirates ne Rhinos kijja kusinzira nnyo ku lunaku olw'enkya buli omu anaakola kuba Rhinos agenda kuba azanya summer camp oba tasobola kuba summer camp kitegeezo naye ajja kuba takyalina mukisa kumalira mu kifo ekyokuna then Pirates agenda kuba azanya Cobs olaba nti omupiira gugenda kubeera muzibu nnyo Cobs beetaaga okukola kyonna ekisoboka okulanga omupiira guno bagufunamu obuwanguzi kyosuula nti kiyinza obutaba kyangu nnyo okuggyako Cobs ngeze negamba nti boleka etereke ku bazanyi baayo etandike okwetegekera play-offs omupiira guno ewe ku mukisa ku bazanyi abalala Pirates weyinza ogezaako okulaba ng'efuna omukisa naye nga yo Rhinos njisuubira olunaku olw'okyokuwangula Summer Cup then ng'etulindako ababiri ani anagenda maaso n'okubanga amalira mu kifo ekyo ekyokuna ekisembayo then ate tulinde play-offs mu mpaka zino tweyanza Lawrence premiership eddamu ku weekend oluvannyuma lw'empaka ezitabadde ennungi okutwaliza mu mpaka eza Champions League naddala eri bannaffe abamu Manchester United Arsenal mu mpaka zino eza Champions League ebintu byagenze bulungi si bulungi naye balina okugenda kati okuddayo okuzanya empaka ekikopo ekya premiership Arsenal omu ku basinze okuyisibwa obubi agenda kubazanya Aston Villa yeetaaga okumuwangula kibadde kirudde ebbanga ddene Arsenal okumukuba emipiira egiwerako naddala waka toza kati emipiira okulema okuwangulira kumpi emipiira esatu aka mu kisaawe kyabwe ekya Emirates kibadde ebbanga ddene bazanya Aston Villa yeetaaga okuba nga wangula okwongera okuba nga yenyweza Lawrence nti tujja okuba ntutunuulira n'omupiira omulala doza gwa Chelsea Man City nagwo ku lunaku lwa Sunday nagwo gumu ku mipiira ejja okuba nga gitunuulirwa nga bwetunuulira emipiira ejja okuba nga gizanyibwa Stoke City ajja kuba azanya Fulham omupiira omulala gujja kubeera gwa Arsenal ezanya Aston Villa Everton ajja kuba azanya Norwich City Queen Park Rangers ajja kuba azanya Manchester United Reading ajja kuba azanya Wigan West Brom ajja kuba azanya Sunderland egyo emipiira gyonna gya lwamukaaga pozi ku Sunday omupiira omunene okusinga okubeera gwa Chelsea ne Man City nagwo tujja kuba tukutunuulira tusooke ku Arsenal Lawrence alina okuba nga akomawo akyalina omulimu okulwanira ebiina ebisooka nga bolaba omupiira Man City Chelsea ogwo gwa Sunday mpozi Newcastle ejja kuba ezanya Southampton nagwo gye kuli ku Monday bannaffe ba West Ham bajja kuba bazanya nga bazanya Tottenham Hotspur naye tujja kubituukako mu mpaka eza Europa Lawrence ogwa Aston Villa ne Arsenal tusooke n'ogwo Aston Villa ne Arsenal bagenda kubeera waka ttiimu zombi wotulira foomu yaazo tebadde consistent season eno nti buli omu nti naddala kilabu ya Arsenal kuba Arsenal yo nene Aston Villa okubanga eriwo ekya Aston Villa nti obuzibu omutendesi wa Aston Villa abadde nawo season eno nti abavubuka basinga okuba nabo bato ebiseera ebisinga abavubuka abato kyebakuwa mu first round ya season oluusi tebasobola kuwa ekyo kyekimu second round ya season nti batuuka ekiseera ne babeera nga obumanyirivu bwe balina abanga league etuse ekiseera nga weetaaga ku bantu abalina obumanyirivu nti bo balina ekiseera batuuka ne bakoma so Arsenal bagenda kubeera ku Emirates pressure nene nnyo kati Arsene Wenger omulundi ogusoose ye mutendesi kati asinga okuba ku pressure mu batendesi ba premiership bonabona kyewuunyisa nnyo nti naye alayika akyewuunya ebirungi byalowooza byakoledde kilabu bya Arsenal naye nga yerabira ekyo kimu nti ebiseera ebisinga embeera bweti nti
embeera embi teyinza kuvayo ne banga esaani nga kugamba oba ebirungi byewakola emabegako nga bisaanikira embeera embi eriwo ku ssaawa eno nti abantu bagenda n'ekiriwo ku ssaawa eno so kyosuubira nti n'abazanyi bonna twabalabye nga bavaako okulaba nti omupiira babakubye kilabu ya Bayern Munich abazanyi bangi bavuddeyo nga bali mabega Arsene Wenger kino balina kukiraga kati ku kisaawe nti Arsene Wenger bakyasobola ogenda maaso n'okuba bamulwanira naye singa balema okuwangula olunaku olw'enkya kitegeeza nti beboogera Arsene Wenger ye mutuufu okuba in charge temumugoba bijja kuba tebikyasoboka so olunaku olw'enkya balina okuva batandika okulaga tebasobola ogenda maaso n'okuba bamulwanira bagenda kubeera ku Emirates mbasuubira bajja kuwangula omupiira okujjako kyesuubiramu nti guyinza okubaamuko ku goolo ezisukka ebbiri kuba Aston Villa bya defendinga naye ajja kujja all out nga asuubira Arsenal esobola okuteebebwa nga we tulabye Blackburn ne Bayern Munich empiira ebiri egisembayo tebajja muwa respect kyensuubira nsonga kinsuubira kujja kubaamu ku goolo ezisukka ebbiri naye nga Arsenal ye musuubira okuwangula omupiira ku Emirates. Natwogere ku mupiira Manchester United alikuwawe Queen Park Rangers. Queen Park Rangers buli kaseera kuva Harriet Dapo yajja yaleetawo essuubi nerimala nerijja naye nga lya kitundutundu likoma mu draw naddala abazanya betting buli kaseera olowooza nti oba Queen Park Rangers ayinza okuapsetinga omuntu wano olina engeri yonna gyolowooza gyasobola okuba nga afunza ttiimu ya Manchester United. Asimanyi Manchester United assaawo eno akaseera kalimu nti buli kimu kyonna kyakola ayagala abeere nga akimaliriza mangu naddala Premiership. Ferguson ajja kuba musanyufu nnyo wa Premiership ekikopo akisiringa mangu tayagala kuddamu agenda mu sakasa yaliwo ku endi ya season ewedde ali eno nti awangudde omupiira gwe alindirira guliba asabira baleke kuwangula biki ebifaanaganako ebityo nti alina enkizo naye tayagala kubanga akikkiriza oba kiteeka mu bazanyi besuubira bajja genda mu maka ga Queen's Park Rangers nga batulidde ekyo kimubuwanguzi nti ye kirungi nti niwalotetinga ttiimu ye esogenda maaso n'okuba nga epickinga results obutafaanaganako nga ttiimu ndala zonna nti gujja kuba tricky kuba Queen's Park Rangers kati buli mpiira gwe basamba eringa final. Queen Park Rangers byekoze byonna okuva eyajja abazanyi beeguze nabo tebakkiriza nti balina kuba eyo wansi nti bashokingako ku kilabu ya Chelsea nga bagikubye naye we bamala okuba Chelsea tusuubira nti oba bajja buildingirawo confidence yaabwe kyonna ekigaana simanyi oba kyebakola ku Chelsea bayinza okujja atera ne bakikola kilabu ya Man United naye nga gujja kuba muzibu ko Man United season eno si ttiimu gyoba ogenda okukyaza n'osuubira nti egenda kuteekawo performance ennungi ennyo struggling mu departments ezenjawulo n'ekikulu bagenda maaso n'okuba bakola ki nga bawangula omupiira era nsuubira tegujja kuba mwangu nnyo ne Man United ndaba nti balina obusobozi obujja obubonero obusatu yadde Rangers nayo ebwagala nnyo. Omupiira gw'obugombe gwa Man City Chelsea bonna balabika okuba nti Man City simanyi alinga pressure afuneza emirundi ebiri ogoba ttiimu ya Manchester United alwanira ekikopo kingi kiyisibwa ennyo okwekumira mu kifo nakyo kiringa Chelsea kyayinza okukola singa naddala wangula omupiira ogwo munene ng'akubye Man City n'ekyo omupiira munene eri ttiimu zino zombiriri naddala Man City ebye yawanduka buddala mu mpaka za Champions League Chelsea yawangudde gyo omupiira naye gwabadde gwa nnyondo nnyo ku ddakiika esaba mu mpaka za Europa n'ekyo omupiira guli tight nnyo ku side zombi naddala Paul Benitez siganye nti empiira badde bamukuba bamwesonyiwa ne guno naddala ku ttiimu ennene ng'eno tumanyi nga atera okugwira ttiimu ennene Paul Benitez yenga omuntu bogera okumukuba kyongera okubanga kisanyaza emikisa gye yenga omutenesi wa ttiimu eno nti omupiira guno ekyenjawulo ekirimu nti Chelsea ajja nga yetatulidde ekikopo Man City bamukuba ye wajja kubaawo kwegamba ekintu ekiddako nti kati ekikopo akiviiriddeko ddala nti kuba naye akimanyi nti Chelsea wamukuba omupiira kitegeeza emikisa gye egy'okuba nga avuganya kilabu ya Man United ku kikopo gijja kuba gikoze ki gijja kuba gigwereddewo ddala Chelsea ye akyasobolera we bamukuba akyasobola okumalira mu bifo ebina ebisooka naddala mu Champions League tutabanga concentration kati Benitez agala ogiteeka ennyo ku FA Cup mpozi n'ekikopo kiri ekirala ekya Europa League naye nga tegujja kubeera mupiira mwangu nnyo nti naye otunulira Chelsea abamu ku bantu balina era ogenda maaso okuba abayimirirako agenda kubeera Frank Lampard nti abadde ne season nnungi yadde abadde on and off ne season ye buli babadde bamuwa chance nga buli kyakola mu kisaawe ayongera kakasa nti akyetaaga endagaano empya mu kilabu ya Chelsea tekakolwa mirezo Jonobi Mikelo naye yakomyewo bakuba simanyi oba Rafa Benitez anaagenda maaso n'okuba nga amuwa omupiira then obuzibu bukyaliku ani agenda okuba nga atandika ku lugoboto kuba Fernando Torres yataddewo performance embi olunaku lw'eggulo nga basamba Spatapra naye Benitez olunaku olwaleero abadde avaayo nga agenda maaso n'okuba amwolereza nti byakola alwaniziza ebiki byonna byonna ebityo nti simanyi oba lwaniziza era zijja kuba za mugaso ne zibajja okwetaaga ennyo okusingako ku goal ne bw'otunuulira gundi yonna nti Man City okuba nga eri waka olabanga Man City erina emikisa ogenda maaso n'okuba nga bakubani nga bakuba kilabu ya Chelsea
department zibadde zikola goals bwakuba nti buzivanya ate mba midfielders okusinga abantu abali mu maaso ne Man City awusubira Sergio Aguero asobola okutebera Edin Dzeko then ne Carlos Tevez nti ate Edin Dzeko ne Sergio Aguero of recent omutindo gwe gubadde mulungi bwakuba nti Man City obuzibu okwe balina ye Sami Nasri nti Sami Nasri tebali bamusuubira okukola alemeddwa kikola kati wali osubira David Silva abanga ali mu slump Sami Nasri alina okuvaayo ayimirireyo ku magulu ga timu ajetike ku shoulders ze alemeddwa nti return ya goal emu yokka ndoza Premiership then mu Champions League goal emu nga tebasobola kubanga abayitane mu kibinja ati ku sente ze bamugula obukadde bwa pound obusuka 20 mbuno olaba nti obukadde bwa pound obusuka 20 olaba nti kibi nnyo okubanga alemeddwa okubanga yakanenga nsubira Man City nga bali waka bayinza wangula omupiira ogwo. Yeah, no, okay, Norwich Premiership wetu begenze tujja kuba twongera okutegeeza emipiira gyo kupanga kigenda enkya nnaku lwa mukaaga ojja kimanya leagues endala zijja kuba zizanyibwa tusooke league nga ya tusooke siri nina interest mu tiimu ya AC Milan Milan oluvannyuma lw'okulaga Barcelona omutima Milan bategedde bulungi naddala waka basajja badde bagikajjaddeko nnyo naddala bagenda mu kapapula nga Milan okugyesiga ebintu biba bibi nnyo yakomyewo mu ngeri ya style nga tosobola kwebanga wesiga AC Milan sayo nezo okubanga litwa obuzibu naye yemeza omunene njagala nnyo okugoberera ku weekend eno ndabe bajja kubanga performinga amale Juve yalinga atandise okubanga ekintu alinga akita naye n'okubanga addamu okubanga yenywerezaayo embeera bwe tujja okubanga egenda n'ekyo empiira ejja okubanga gizanyibwa bwetyo tujja kubeera n'omupiira gumu ndowooza Palma ajja kubeera ezanya Ginoa bajja kuba bazanya leero then omupiira gijja okubanga giddako gijja kubeera Sampdoria ajja kuba bazanya Chievo Roma ajja kuba bazanya Catania Catania ni Bologna ajja kuba bazanya Fiorentina then abalala Atalanta naye ali munsiika ajja kuba bazanya banafa aba Roma Juventus ajja kuba bazanya naye Siena n'abalala bajja kuba bazanya Ladian league ya basajja bano abasajja bano abayitale jjo twadde Vieni Nsimbi ono yansoseza yagambye nti amateeka Balotelli yagambye nti amateeka gamugaana okuzanya empaka za Champions League netamanyi kikyatuuse ku Messi oba naye amateeka gamugaana nekale yali azanya Torino Inter Milan ajja kuba azanya Milan iyo derby by the way mpira omunene okugenda okubaayo ng'ogyeko nti egenda kubeera derby ekintu ekikufudde omunyuvu ennyo oba abantu okuba bagwinamu interest nga woogambye werara ogenda togambye nti derby otulidde kiri AC Milan yakubyani yakuba Barcelona bagenda kujja mupiira nga bakamala okuba Barcelona nti simanyi kyebimu ku byenjagala nze okulaba nti Barcelona bakozeseza amaanyi mangi nnyo eddakiika zonna bazimazeeko nga badifendinga n'okulumba balumba kuba tebandite byegolo balumba naye okumidakiika ezisinga obungi bazimazeeko nga bali ku back foot kitegeeza bakozeseza amaanyi mangi nnyo asimanye lunaku lwaki ekigenda kuba nga kibeera naye nsuubira omutendesi ndooza Massimiliano Allegri ku lunaku olwa Sande okubanga akolamu enkyukakyuka tuyinza okulaba omuvubuka Gianpaolo Pazzini newankubadde nti yalina geemu ennungi ku Barcelona naye ayinza okudda ku bench then avuka Mario Balotelli najja nti Mario Balotelli atandise bulungi okuva yava mu Man City goolo 4 mu mipiira 3 agenda kula susubira nawo obuko obuyinza okubaamu naye so tetusubira tiimu yonna akuvayo kwekwasa oba kuwa excuse nti obuko bikyefanagana kwebityo nenga Inter Milan nga tebalina Diego Milito olaba nti lijja kuba ddibudde nnyo ate bano balina Balotelli El Shaarawy twamulabye omutindo gwe omutindo gulayika mulungi wetunya empiira 10 egisembyeyo ndooza kubonera 30 AC Milan yakuŋŋanyizaako 2-3 then yo Inter Milan bubonero 15 bokka kitegeeza AC Milan esinga ku form nti ndabanga AC Milan ezogenda maaso n'okubanga ewangula omupiira guno ndabanga balina upper hand omupiira guno ne bwakuba derby ebiseera ebisinga derby tebeera decided na form kisinziira oli engeri gy'aba approachizemu omuzannyo mu kiseera ekyo n'akola ekintu ekituufu mu kiseera ekituufu nti tekineewunyisa Inter Milan wenaabegeze maaso n'okubanga wangula naye nga AC Milan ndabanga abagenda okujja nga bafavorites omupiira guno embeera bwetu bweri tujja kuba twogera ku La Liga tusigaze eddakiika ziringa 10 programu eno okugwa efirimbi kubokedeto Laudian Bulwa Nagido Sentegusula tubeere naawe akawungeezi okutuusa ku programu eno La Liga kintu kumpi kyekimu Barcelona yakitadda tukyanoonya Barcelona badde ne bamukuba omupiira tukyakola makulu naye kutunuulira nga bakamukuba omupiira eri eyitale then akomawo waka netegukula nnyo makulu nesi twayagadde okumanya Barcelona bagenda okuba nga asamba Real Madrid akyagoba
okulaba nedos bali kubanga besekana ndoza ma El Clasico mubanga itali ya wala nnyo yabanga sidi ya wala Innocent Barcelona recovery ya inagitandika weekend eno okulaga abantu nti bili yabivuddeko bibamukubya omupiira bagenda kubasamba club ya Sevilla egenda kubejja ndoza kunu camp agenda okubanga amusambira nti mupiira mukulu nnyo eri Barcelona kuba yetaaga obuwanguzi obwo ngero okumuwa confidence nga walindirira AC Milan nti ate obuwanguzi buno confidence ndaje bumwanga tanasinkana AC Milan wamala weekend eno kulokubiri ayina Real Madrid mu return leg ya Copa del ya tujana gulaga kubukedde tu opira okuluna kulokubiri ekiro first leg bakola 1-1 agweta agoguwangula then munaku nya ngoguwede atachalire club ya Real Madrid asambe Real Madrid ko Santiago Bernabeu mu El Clasico ya mweri Clasico ya ligi then atawali okakoleche asambe Deportivo then achaze club ya Sevilla kitegeza nti Barcelona yadde watunira kusaidia ya league olaba nti ompira gwinza obutaba mukulu nyone empira jonna gyalina Barcelona yetaaga ogiwangula ng'ayongera okwetekera club ya AC Milan kuba gyegimu ku empira eminene so wotunulira Sevilla Real Madrid mirundi ebiri Deportivo La Coruña kitegeza Barcelona wano engeri gyana performingamu obulio kyekijja okumuwa confidence mu mpira gwa AC Milan return leg ejja kuno camp mu yetage goal esatu okuweerera okuyitawo andi kira kyenda balaudian wano La Liga eringegenze fine granted ekyo kigenze naye kati waliwo equation genda byendala nti singa Barcelona ava mu Champions League Real n'asigalamu kyongera Real omuzengulu nti mututte La Liga tugenda kutwala Champions League wadde kiyinza okuba far-fetched siganye ne hope ebeerawo Real Madrid okwegira nti katufiire wano tujja kutwala Champions League wadde bamututte La Liga ekirumenye Barcelona nti waki tebaditwalidde ddala kyongera okuba kiraga nti Mourinho ne Mourinho oyinza okulaba nga bamwebazanyi Ligio yagitute nga Barcelona wadde akagitwala emirundi esatu season ewedde nti abantu basanyuse nnyo naye bw'atwala Champions League bamaze ebbanga ddene bw'akyasinza otwala Champions League olina ebikopo 9 naye okuva 2 toddangamu kusitula Champions League nti kibasanyusa nnyo ekyo bakyagala era Mourinho bye bimu ku bintu ebyasinga omuleeta baagala okuddamu okufuna kusanyira ekikopo kya Champions League nti bakyagalira ddala nti bw'ojja n'olaba nti bwe batwala ekikopo Champions League ekyomusanvu n'ekyomunana ekyomwenda tebatwala La Liga tebatwala La Liga n'era nga tebacomplaininga ojjukira ne mu 1966 we batwala era ekikopo ekya Champions era tebatwala La Liga kati bwe bajjeyo nga batwala ng'ogyeko ate biri byamufulirizo we bajja ne batwala ebikopo 5 kati okuddamu 66 tebatwala League ebisatu ebisembyeyo tebatute League dola 98 nga tebatwalira League nenga Champions League bagitwala nsubira bajja kuba basanyufu nnyo era egwali situbira tubajja kuteekako nyamanyo olw'ensonga nabo bajja kuba balinaani balina club ya Man United naye gw'osubira mwezo meetings ebiri eziddako Kings Cup bayoga nti etwala League naye naffe katugere maaso okuba nga ate tukujjako Kings Cup in fact Kings Cup singa Real Madrid kitwala Real Madrid ntegeeza Mourinho agitwala naye ebalumamu Barcelona ebalumamu ate bava ndise mupakeza Champions League kiba kibi kyali bade kirungi bawanduka bonna bawanduke bayitamu bonna bayitemu basigalenga bombi bajja kwesikana maaso eyo kubanga n'omutendesi Mourinho Innocent kiba kimuyamba nnyo ensonga lwaki awo lazima aba agenda kufiira ku Man United mu Old Trafford kiba kimuyamba nnyo olw'ensonga nti ajja kuba lesi legacy mu Spain nti ajja kuba ayingidde mu byafaayo nga yemutendesi asoose okuwangula ekikopo kya Champions League emirundi esatu ne club ez'enjawulo 3 wakati alina 2 ekya FC Porto 2 then ekya Inter Milan 2-10 yenkana ne Anes Apa yakitwala ne Feyenoord ne Ambak tekako nono Otima Otsville yakitwala ne Bayern Munich ne Borussia Dortmund nti kati ye awe bali kati ekitegeeza ajja kuba basukulumyeko nsubira kiba kinene nnyo waba atute ekikopo kya Champions League era Barcelona kirizagana kiba kigenda mulumanga bw'ogambye oya League bwe tubajja okubanga egenda ndowooza olaba empira gijja okubanga kisanyuba egya La Liga n'emirala bwe gyatambudde twongera okutegeeza gola 3-7 goal nyingi nnyo mupiira 24 alina gola 3-7 bw'obogeraganye ne Cristiano Ronaldo goals 24 ye ateba buli game ateba goal emu olya buli game ateba goal emu n'ekitundu oba 2 okay tuzaide kikanganya okumaliza program eno Laudian katono ku Europa tubete tukyogeddeko emu ku tiimu ezansanyusiza nnyo ebadde Newcastle nadde simusuubira nga ndowooza agenze Liverpool yanyize ne bamukubyemu goal emu yamukoze bubi nnyo Liverpool n'avaamu ng'alwana yewandise mu mpaka zino Tottenham essubi lyabadde engeri yagala okuggwayo n'enambala n'ateeba Chelsea naye katagende nti bwe bumu ku bukkakkamu obwe yayoleseza olunaku lweggulo ebimu ku nsonga lwaki Andre Villas-Boas yamuteeka mu makati kuba dakika zadde zigenze n'asala omusajja n'atuno n'ashootinga
dakika 94 abatutamu Spurs okakana nga bakoze ki nga bayiseewo ndoza yabadde performance nungi nnyo okuva Andres Villas-Boas ate n'ekikopo kyakyagala ngaeyakiwangulako ng'akyali mu FC Porto nga tanavayo kujja mu Chelsea. Okay. Nakitegeeza bongereza tiimu za Tottenham Hotspur yayiseewo, Newcastle yayiseewo, Chelsea yayiseewo, ndowooza bonna baagala okuba nti round of 16 baagala okuba nti bavaawo nate bagenda quarter finals. Embeera bwe tubegenze okusinza fixture empiira egijja okuba nga gizanyibwa bwekyo bwejja okuba nga gigenda tujja kuba tulaba nti Anzi Machakala ajja kubezanya Newcastle, Benfica basinkana Samuel Eto'o aba Newcastle ajja kuba Samuel Eto'o wa Anzi Machakala eruderi. Then omulagwa Benfica ajja kuba azanya Bodo, Baso ajja kuba azanya Zenit, Levante ajja kuba azanya Rubin Kazan, ate mpozi bano Fenerbahce ajja kuba ezanya Present. Then omupiira omulagwa akubeera Sociedad Steaua Bucharest ajja kuba neyezanya yekwata Chelsea agenda okukwata Chelsea oluvannyuma yayiseewo. Then Tottenham eri mbuzibu ne Inter Milan. Tottenham ne Inter Milan. Tottenham bwe natwede fixture eyo badala nekere nanjukiza nanga nti asajja abo bajja kujja nga mu bwongo bakyajjukiramu Gareth Bale. Ojjukira omupiira ogwali mu San Siro Gareth Bale najja Tottenham first half yagimalako ng'ekulembedde Nyabwerere Inter Milan mu San Siro Nyabwerere bali mu group stages za Champions League za 2011 n'amalako ng'akulembedde Nyabwerere. Then mu second half Gareth Bale najja omuntu omu n'abakuba goolo 3 ne gugwa 3. Then we bajja mu Bungereza n'abamaliza ne bakuba 3 ne batopinga ekibinja ne bajja ate era ne baddamu ne basinkana ttiimu ya Italy AC Milan ne bamujjamu aggregate 1-0 bawangula 1-0 mu San Siro mu Quarter Final ne gugwa 0-0. So nsubira tutera mu fixture eyo nga agenda kuddamu ogenda ku San Siro yali 2011 yagenda emirundi 2. So nsubira muli ayinza okuba nga Tottenham akyagadde nga kyamusanyusaga sikinako obuzibu bwonna kudda ku San Siro. N'olwekyo program tubeeyanziza nnyo yonna gye tubadde nammwe okuva yonna gye tutandikidde. Program ebeerawo saa 12 akawungeezi okutuuka saa 1 wadde okubokedde tu program y'ebyemizannyo effirimbi lawulino kujjako akatono ng'olinako yaga okuba ng'osiibula empiira gye tuyinza okulaga enkya. Olunaku olw'enkya tujja balaga Celtic St Johnston, Motherwell Inverness, then tulina Ajax Warwick, then empiira gya liigi KCFC nagujja kubaayo weekend esigwankya n'enkya tujja kuba tulaga Kila Yanga naye Aploline, then n'emizannyo emirala mingi nnyo egyeyo mu byalo empiira gya mbuzi biki ebyo byonna n'emizannyo emirala egy'enjawulo egitali mipiira. Then ku lunaku olwa Sunday tujja kuba ne live games 2 okuva mu liigi y'Abaddaaki oba ya Netherlands tujja kuba tugibalaga. Then ate tujja kuba tubalaga n'omupiira gwa KCC tekako ne Bidiko oguli mu kuzannyibwa ssaawa eno ku kisaawe e Lugogo. Tweyanzege program bwetu begenze tujja kuddamu okuba nga tusinkana mu programu zaffe endala. Sole bulungi mwera.